abakyalina ekirowoozo nti ebintu byange bijja gwa muloosi nga ngenze wano mulabye sente zijja buzibe zibula zaggwa obuggu ekigezaleerozirwamulaleensente zo zagwawo ggwe siyinza kukwasa mukazi kuba enjo talina sente ze yalya bwe njogera abakazi abaali balidde nyinza okugamba omuyimbi gwe nayina omuyimbi yandye sente gwe mwogere erinnya tekikkirizibwaolimuyimbi mulala oli wali omwagala naye yazirya oyo yenyini yazirya Lwasa Emmanuel Lwasa yeekokkola abakyala kubanga kye bamukoze alikinyumizaako ne Mukama Katonda. Lwasa agamba nti ekyamumalamu ssente ze baali bakyala naye ate nga ne gibuli eno tannasobola kubeerekereza kubanga olaba embeera gy'abeeramu bw'asisinkana ekitonde ekikyala ekyamazima kimumaliramu ddala. Lwasa agamba nti abakyala bamumazeeko ensimbi ze era ekyamuleetera okwavuwala tasobola kwekwasa kintu kirala kyonna yeekwasa ekitonde kimu kikyala kyekyamutuusa ku kino wabula mugumu nti budde bwonna ssente zijja kudda gwate omuntu eyali omukozi tosuubira nti osobola okwavuwala n'oddira ddala ddala ku zero wadde abakyala baazirya yamanya obunafu bwe abwe zikomawo mwetegefu okukuuma ssente ye ng'ajaawudde ku kitonde ekikyala era abakyala akakasa nti abakomya mu kaseera kano ate kati nga mwavu weewaawo baazirya luli ng'akyazirina kati yayavuwadde yessaawa agende mu maaso n'ensonga ze ez'abakyala bw'anaddamu okufuna akasente ke awo akawuleko abakyala asobole okwekulaakulanya n'okuteekateeka fyukya ye n'ey'abaana be. Nenga lebaga kwata kubere ngazite.
angande bo black beauty ne ngambo muyaye ne mugamba enjo muitewa ndabayo kuguru okuguru yabi ngande dene ngamba rasa Actually, I said, going to go. I'm going to go.